It is the final channel B and no nga bulijjo tubera okuwa updates ezenjawulo okusinziira ku the final channel. Tulinamu ebizibu zibu tubera tubulabulanga bwe tudda n'endoozi olunaku olwaleero katubeerewo. Amaanyi gensosokera okufuna bampereza bu video buno bubiri nga bulaga nti Cephcoh alira ku nsiko oluvannyuma lwa poliisi okubeera nga yazeemu okubasalako. Noonyeza ku Cephcoh ng'essimu sigifuna bulungi nga sibitegeera. Naye wano ndabawo Jowie, ndabawo ne Anodi awo bennyonnyolako ebintu biringa ebirimu Sheikh Umaru mpola. Tetumanyi oba Sheikh Umaru yamaze n'asalawo n'agamba nga bwe yasuubiza okusiba Cephcoh nga ku luno yabadde asazeewo akituukirize naye baakutte bano be baasanze mbwe waka. Ka video kano sijja kugamba nti nno enkomeredde y'eno naye ng'eyakansindikidde yandaze nti bano Cephcoh ye yayiseemu. Cephcoh ye yayiseemu ne bakwata bano. So simanyi Cephcoh obaje olino laka video kano osobola okuba ku simu naye tokuba simu lwetwasembayo okukolako interview bakukwata abantu ne bagamba the final channel tekibeeramu omukono so tokuba simu yonna gy'oli w'obeera ku nsiko iyo engeri gy'ova ku nsiko ojje mu mikono gy'amateeka ndowooza olabe nga bannammwe bateebwa simanyi sinabikakasa bulungi nnyo naye nga ge gagatambula ku the final channel. For the second time, did he go? For the third time? No. Some would have been a police. Anyway, nyongera kujukuza tukusiba kom connect properties biva organic joling restaurant and bachireka taji chivumbi omusomi wedua wamunera bongo at village tuli kuda final channel maulira malala omukuru Bobi Wine ayogedde onako lwalero abadde ku NTV kumacha ebigambo tebita wakawangamulide nagamba ebintu bino ebyakalulu birabika twetaga yoko pulani endala ebyakalulu birabika tebijja soboka bulungi nnyo. Ngalaga nti kirabika yessaawa abantu bonna abali ku opposition okuvaayo okutegeeza bannansi nti nno ensonga zino ezakalulu ziyinza okuba za saakaasi zigguka tezigguka era ngalaga nti nno akalulu kano ye takkiriziganya nakalulu ka Soroti takkiriziganya nakalulu ka Kayunga takkiriziganya nakalulu kali aka pulezidenti akaakubwa 2021 tuli mu 2022 naye nga atandise ofuna ekirowoozo ekya Dr.Cephcoh ekyokugamba ebintu bino ebyakalulu tulabika tubiboyikootinga tebikola bulungi badde interview ye ku NTV ng'agamba kirabika twekubemu kotooki okusinga okubuzaabuza bannansi. Dr.Cephcoh yavaayo awo nga tugenda mu 2021 n'agamba ye ebyakalulu tabikkiririzaamu era takkiririza mu kulonda naye ate ne tumulaba ng'akuba campaign simanyi oba akabanga Bobi Wine ke yamazeeko ne Besigye balina kye baayogedde ekiragira ddala nti ebintu bino ebyakalulu olina kwesiba nnya ebbiri tezimala. Eno kankwe katambi kano aka pulezidenti nga nnyonnyola kulira nnyo mu bannaffe omanyi kyanaku nnyo nti ebyobufuzi naddala ebye Uganda baagala bo bakubatize bakwambaze kye baagala okwambaza. Mwami Museveni afubye nnyo okutwambaza ekyambalo ekyabasosoze mu mawanga. Wadde musosoze, he's a pure tribalist Museveni. Ne gavumenti ye abasosoze. Kendo tunule buli wamu, kendo tunule buli ofisi Mataringa. Naye kati ebisi bya leero. So Museveni afubye nnyo okutwambaza ekyaba tribalist kubanga ava wano ayagala kufula musango. Museveni afuba nnyo ne banneebe bakadeyideyibe otufula nti fe tetulina mpisa nfuna bulungi tetulina mpisa tuli bakambwe nnyo tuli banyivu nnyo naye omuntu atalina mpisa omuntu w'empisa yakwate mundu kuba kale siganye tulina abavubuka abafe bangi nnyo abantu bafe ate si ba NU people kaboka naye abantu abanyigirizibwa mu Uganda batuka ekiseera tebalina mundu tebalina kingo obusungu bwe babakwata wakiri bayomba buyombi wakiri bavuma buvumi sikiriziganya na lulimi lukyamu sikiriziganya na kuvuma naye ate omuvumi si mubi kusinga oli yakwata mundu Museveni bakwata mundu ne batemula abantu ne bagenda ne barobinga zibanka abo batowagidde ekyokuvuma genda ko nkugambe mpagire kyakutta kuba biboma Museveni batabusi okimanyi batta abantu abasukka miliyoni ekitundu kya miliyoni wano mu Buganda n'okwetola ebitundu byonna eby'eggwanga okiwulidde bulungi
kanchi dem ba Museveni tebavuma tebayumba batemula butemuzi nakubba nakukwata bakyala olira mara age sanyuge tulina Uganda wangu domudali gwa gold ha ya nono mukulu manyiga na manya kabera kiplagati kiplagati awangu de omudali gwa gold mu Commonwealth Uganda wangu domudali bagwe gusose mu Commonwealth Games zino na yenga omusajja Adusse na wangu lani waitawe dakika ngasa tunga namba 2 tanadda ne chikulaga anti talent yo mu misinde mu Uganda mwana no muto myaka 2 mu 2 na ye afuse champion wa Commonwealth bagambye tali mu na Uganda ye na yali achikoze ono ya sose tugamba bugambi kongs mukuru we bale kuwangulira gwanga lya 2 gold anyway maulira malala ngatwe yongerayo Elias Lukwago nofono opondo tebinagwa oluvannyuma lw'okubeera nga ku show eya Thursday chiro front line Elias Lukwago yagamba nti ofono opondo yamuyisa bubi nnyo yamukuba kuba yamukwata amatayi yakola ki n'agamba yali amanyi agenda nakuttibwa awo ku TV yasabye footage ku NBS TV footage akyabuze kyenyinza obagamba nti Elias Lukwago bannayo laba lwanirira ddembe ly'abalala naye kennyini yasese n'agamba ha Kenzo kikyonkoze Elaba atwe ndukide mwe vya kasuko ne Kenzo. Yagambye ha. NBS ofono opondo chiche mukoze. Olaba nwanirira dembe lya balala olwe lyange. Kyetuyinzo baka kasati bino bili na kugwera ku buwumbi na buwumbi obuyitirivu kuba Elias Lukwago wo agenda lemera onyo. NBS ebadde kyaganya okuwaayo footage oyo. Kyaganya muwaayo na yenga ebaluwa ziyitingana. Ebaluwa ziyitingana. Oluvanya lokubera ati no. Olutalo lwabadde lugendo tandika ka video nga katandika butandisi bagamba katandika butandisi ne bakuwaho bampa ya TV ya show eyabise kye tutalabye kati ndo za polisi eyagala kufuna kufute joyo fegwe tutalabye akakasa ddala omukulu Elias Lukwago byayogera bitufu oba byayogera si bitufu men of the agents, shut up, please, you shut up, the lawyer, you are the lawyer, listen, tell me which provision of the constitution of the local rule, can we listen to one another time, this man, this man, let's shout, we can shout and we push you out of here. You are the lawyer. No, I can push you out of here, Lukwago. Yes, I know you have the powers. You are the lawyer. Ebe byonna bijja kumala bibenga bigwa naye nga ky'obomanya omukulu Elias Lukwago tayinza kussa mukono wano waliwo akasente kayitirivu nnyo naye ate n'ekirala nga ye bwe yagambye nti ekitiibwa kye kyabadde abused obulamu bwe wabadde threatened so kitegeeza oba alwanirira eddembe ly'abalala tayinza kulemerera kulwanirira lye kakuwa katambikano nenjigezaako omwetakuluzaako bwana then naakwata ebitoji bino byombi naasika nga bwasamba yankubye misamba kere mu kutu nakuba akuba ebikonde nanzirira nakwata nayagala okutuga bannange be twabadde nabo mu studio bagenza okulaba enamusetuse mu nyoka babadde babiyita ebyolubala ate omusajja atabuse ayagala kunzitira ddala kubanga wano weyasituse nabadde manya ayina pisito agenda gijjayo kujyenkuba yasituse nga nakwata mu nsawo nakwata mu kiwato nendowooza nti kati ajjayo pisito nkuba amasasiko mugati sebo nzita uno nzita naye nga bwe mbagambye ye yagudde mu bulago okutuga nemwogezaako mwetakuluzaako mawulira amalala omukulu Calvin Kayanja avuddeyo n'akakasa nti donasiya kakola atya kagwake kagutonye wabula wiiki eno bagiyita sukuma wiiki donasiya mbu kagwake kagutonye alina okudda wano e Uganda just enyonyi zaganye buganyi kujja naye ng'olutalo oluli awo ku intaneti si lwangu nnyo olutalo oluzibu nnyo okusinziira ku bannamawulire abagenze ku kisaawe entebe okulinda donasi okubeera nga bamuzza ku butaka wano intaneti enyuma olutalo kyagenda maaso wadde donasia yavuddeyo n'akolako live emu ne oba Doni Muhammad
simu njiwulide kaa wonga alaga chali ku deportation center chika kasiza daranti vamu kwata na yenga olunaku nesa wazanada akaka sateri alu manji wabula agamba abantu bentino jali mulamu bulungi nyo esawa yonna agenda kubadde Uganda na gawe na uli lako nti ku deportation otero kumala yo mwezi obebili obesatu na yenga tosuka wawo so chisinzira deportation ne jude kutienka na china sente mekezi liwo okubira nga babaza kubanga abana Uganda abasinga bakwano bange benjogeddeko nabo olusi bebe twala ni ku deportation center kasitama loku yiri bana yiri bana manyata kasente ke katuseka asalao na agamba sigenda teka muza air ticket yeno Saudi njimaze Dubai njimaze ene yetu wala ku deportation center na akwatibwa na beranga adizibwa kuwerere jo inzo kuita return ticket na yeye betegeza toli dayo munseyo so kaba kaweddemu olika staga tagata mama pesa ge na agambe eno sisirijidamu nga yetu wala ku deportation center bwati onga akomawo ndowoza kankwe Calvin Kayanja nga ina byakakasa ati donasi yakayeka zatia ya mwagala wano kubutaka ya mwagala wano kubutaka irambu live je yakoze tebatisa tisa nyo kwe gamba yakakasiza dalanti donasi yadda naye oli mukomera nayo chaporoko mugambo bundi nze mbadde ndowoza wandi badde mukakamu nokiriza nti akasajja kanyenze akasajja kammeze ekyo kubiri ba mikwano temutujja mize oli mukomero poloka mugambo manya nti abakuze Uganda bali Uganda tusobola kukwatira ku kisaawe n'otebya buli kimu kyonna kye wayogera bwe baba abantu bakuyambye ne batakuteeka ko musango gwonna nti obadde otolosa banna Uganda n'obajja makubwa amatuufu n'obateeka mu biyumba byammwe ebyabamenyi by'amateeka n'abamu tetuddanga mukubawuliza ne bagamba neko maweka banna Uganda bakole peacefully mu mawanga gye bali oli ku deportation olw'okuba olina akasimu oli okuopoloka mugambo na gudi mwanyinaze olina abantu be wavume Uganda wano bera ngo sigalo ojoga nga tewekkakkanyiza kubajja kukwatira ku kisaawe kampani zizokka ezikwata abaana zibatwala mu mawanga ago gwe n'obajja kubasaponsa gw'omusango okimanyi nti abaana be mutolosa okuva mbakama baabwe kampani zifacinga penalties okimanyi nti basobola okukwatira ku kisaawe entebe wano wennyini gwe ekyo ky'olowooza nkomawo tumanyi lw'okomawo teziba nkyukakyuka za nnyonyi teziba nkyukakyuka za ntambula za nnyonyi wabadde tokomawo wano jjo naye kikulemye okwekkakkanyako n'okubeera ambo n'okwetondera abo bonna be wasobye oli okwokyawanika binnyo tubadde tubatolosa gw'okimanyi bulungi nti kampani buli lwetwala emwana ewasaponsa n'omutolosa kampani eyo erina okukwata ssente ewasaponsa oyo obe kole process ey'omwana omulala agende omanyi kikositinga ki kati jinika mpola bajja kukwatira ku kisaawe wano ate koona ddamu okumpisa mukamwako gwe nebbaawo nja kubeerawo ku kisaawe entebe obitebye bulungi gwe tolowooza nti oli waggulu w'amateeka omuntu alina amaanyi agakuteeka ku deportation gwe tolowooza nti alina amaanyi gakukwatira wano ntebe wano entebe wano wetuli gwe bw'oba oli w'amaanyi nnyo sazaamu deportation process oddeyo ojoge oddemu otolose banna Uganda gwe ky'oba okola naye bwe baba abasajja bakuyinziza oli ku deportation center omutikko olindirirwa kudda wano era jjo webadde okomawo nnyonyi yasaziza mbusaza ntambula zaayo nkubuulira kino joga abantu bo naye manya nti olina emisango wano singa buli kampani ezitwala abantu wano ebweru zivaayo ne ziga nti watolosa omwana omuomuomu ziringa bisatu omanyi penalty ezo sente ze bagamba nti twagingira mu kosti bweti ne bweti ne bweti okutolosa omuntu mu nnyumba musango gwe kyewaanire mu nnyo nga bw'oginika ebinnyo byo ng'ate oli ku deportation center oli mu kkomera gw'olowooze nti ojja kudda wano entebe baleme kukwata nze ndowooza wandibadde mukaka mu mwannyinaze twakumeze okomawo wano tetwagala otukyaye famire yo bakukwate maaso ga maama wo kuba ojja kulinnya entebe ku kisaawe bakuyoleraawo nga ne maama wo alaba n'abakunonye lwaki mwagala okutufuula abantu ababi eri buli omu nti baamukwatidde ku kisaawe bwe tuba twakuzizza ne kikomaawo beera mukkakka mumanya nti diru yayiise ukitegedde so temutujjamize mukwano na gudi wekkakkanyeeko ne be wavuma bokka bamala okukwata ku kisaawe entebe ne bakusiba ukitegedde bulungi so mbadde nsaba mubeere bakkakkamu na gudi ogenda kudda wano
Nze bwe muba muli ba amaanyi gwe sazaamu empapula ze nalaze oddeyo gyoge Saudi. Ne bwe kiba ekyo kikulemye wekakkanyeeko kubanga ebyo byogenda opoloka ku kasimu temwakukusa mu deportation center tusobola obikutuzaamu wano ku kisaawe. Na gudi oyinza obutayita ku kisaawe bw'otanjija mu kamwa ako nze bampita Calvin Kayanja. Anyway, kyonna kyonna kyo kiri tujja kubiraba ebinaggwa oba ebyatandika twamanya. Binaggwa bwe tujja obbiraba. Nyongera okujjukiza nti amawe gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited, Beaver Organic, Jolly Restaurant and Bachireka, wamu ne Haji Kivumbi omusomi weddua. Home Connect basangibwa Kambala Road Mabirizi Level 7, wamu ne Nansana ku Masobo Rinde Bank Building Level 2, Beaver Organic basangibwa ku Access Building, Lubaga Road ku lugudo oluke Engalabi, Jolly Restaurant and Bachireka basangibwa maaso ga Shell, so ogenda n'owummulirawo. Noberanga ostambuzo obulamu mpola mpola Haji Kivumbi ku namba ya simu awo kuomukubira nomufuna kuomukubira nomufuna naberanga akusabire dua nange munsabire siri bulungi nnyo ebintu bintwala tebintwala munsabire chemanyi bijja kugwa bulungi kijja kugwa bulungi nnyo the final channel nayo eddeyo ngabo yalino okuba obanga bweri benga esobola okweyimusa kuba namba zinziraba zitagadde nnyo but I can understand nange kenyini sire bulungi. It is the final channel, be in the know, we out.